TBS Radio TV kwali webale kubango ekyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nyo gw'atambula naffe ku mukutu ogwa Radio TV. Nawe atanaba kubanga osubscribinga kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna. Waliwo olutalo oluli mugenda maaso essaawa eno yennyini mu paalamenti. Omubaka amanyiddwa nga Theodore Ssekikubo atadde speaker Anita Among'o ku nninga. Embeera nno si ya bulijjo yadde eddakiika n'emujjukira nga bwe nakugambye nti olunaku olwaleero paalamenti yazzeemu okubanga etuula newankubadde nga sipiika yali yabasindika mu luwummula yali yabasaba mugende muwummuleko ate tubeere nga tukomawo ebirala tunaabiteesa okutandika nga 2-3 omwezi ogw'omusanvu. Wabula oluvannyuma lw'okuba nti Museveni yadde alina okusayininga ku bajeti eyo eyeggwanga yasomebwa sipiika n'awalirizibwa okubeera nga paalamenti addamu okugiyita ekomewo obukubirire baddemu babeere nga bateesa ku nsonga ez'enjawulo. Kakati olunaku olwaleero lwe bakomyewo mu lutuula lw'oyinza okuyita emergency sitting, olutuula olw'otalinda. Kakati omukyala ono akubiriza paalamenti n'akwata ababaka ba paalamenti bonna ababasobodde okujja olunaku olwaleero n'abasomera budget, n'abasomera ebbaluwa Museveni gye yawandiika ng'agiwandiika olw'ensonga lwaki akomezaawo bajeti aganye ogisayininga. Kati nga kino kiraga nti ekyagaana okusayininga ebbaluwa eyo waliwo ebitateredde era mu bbaluwa eyo n'alaga lwaki agikomezaawo. Kati nno waliwo olutalo. Ssekikubo agamba okusinziira ku bbaluwa Anita Among'o gy'otusomedde, ngenda kuwa obutambi bwombi, okusinziira ku bbaluwa gy'otusomedde eraga nti Museveni, jukira Museveni oyo yawe ensonga ebbaluwa eyo nange nagikusomera wano ku Radio TV, yategeeza budget mulimu ebirumira, paalament mulimu abantu abaddira sente zaali allocated mu bintu ebimu ne bazeddiza, oluvannyuma lw'okuba nti beddiza sente ezo nekifuula budget okubeera nti tetuukiridde n'agikomyawo mu paalamenti n'akakiiko aka budget committee babeere nga baddamu okwetegereza reconsider baddemu beetegereze bajeti gye baamuwa okusayininga. Kati olunaku olwaleero Ssekikubo asinzidde ku nsonga eri egamba nti waliwo sente ezimu buwumbi aboogedde ngenda kuwa akatambi awo nga zaali zirina genda ku kintu kirala ne baziteeka ku kintu ekirala. Okunoonyereza kwagenze okuvaayo nga sente waliwo abantu abamu abaziza mu byabwe nga bajeti baagenda abamu bongeramu ebyabwe basobole okufunirako enjawulo, abalala nga sente ezimu bazidaivatinga. Kati Ssekikubo agamba lwaki Anita Among'o tokkiriza paalamenti n'ekola omulimu gwayo ne tuinterviewing oba ne tunoonyereza ne tukola investigations ate ne tuteeka ku nninga abantu abo abakola ekintu kino okwonoona erinnya lya paalamenti. Ssekikubo agamba maze mu paalamenti emyaka quarter essentially, sikye ekyasa sije emyaka 10 nti katika miaka 10 mazeeko kuota emyaka ekitegeeza gy'emyaka 25 Ssekikubo gy'amaze mu paalamenti yagamba natuula mu paalamenti ng'ekubirizibwa Edward Kiwanuka Ssekandi, natuulako mu paalamenti wano ng'ekubirizibwa Rebecca Kadaga, natuulako mu paalamenti ng'ekubirizibwa Jacob Oulanyah, ntudde mu paalamenti ng'ekubirizibwa gwe madamu Anita Among'o. Wabula kino kyenda bakati levo y'obuli bw'enguzi eri mu paalamenti olwaleero sibulabangako era kino kyendaba gwe mulundi gwange ogusooso kiraba mu paalamenti ng'ekubirizibwa gwe n'alongo Anita Among'o n'ategeeza lwaki tokkiriza obukiiko obw'enjawulo obuvunaanyizibwa ku nsonga zino ne buba nga bukola okunoonyereza ku nsonga lwaki abantu baddira ssente mu bajeti ne bazidaivatinga ne zidda mbyabwe. Theodore Ssekikubo ono nga sinaba kubanga nkuwa katambike nja kuzzaako emabega omusajja aludde mu gavumenti abadde mmemba wano batulaga abadde mmemba wa paalamenti okuviira ddala mu 1995 naye nga omusajja alina emyaka 5-4 yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 2 mwezi gwa 8 1996 wabula okuva mu 1995 abadde mu gavumenti mbifo ebyenjawulo akiikirira lw'emiyaga mu disitulikiti y'e Ssembabule. Kigambibwa nti yakolako nga minisita mu ofiisi Minister of Defense, yakolako nga Minister of Defense era yakolako nga administrative yakolako mu ofiisi ez'enjawulo sijja kugenda ye yakolako nga lekichara ku ndege university wakati wa 1998 ne 1999 2016 yavuganyako ku bwa speaker ne deputy yavuganya ku bwa deputy speaker ne Jacob Oulanyah. Jukira Jacob Oulanyah aliko deputy wa Rebecca Kadaga kati ono bavuganyako ko ku kifo ekyo n'amuwangula. Kansoke nkuwa akatambi kano ng'atadde Anita Among'o ku nninga then nzije tubeere nga tweyongera ngenda kuwa
Anita Among ngasome barua Museveni yabawandikira ngakomeza budget uliriza bino ngabo subscribing amuzije tuberenga tetutambula fenna. For almost a quarter of a century I've been to this house. Almost a quarter of a century I've been to this house. I'm going to make a quarter of a century. This has never been. This is quite unprecedented. And I would have requested that from the speaker to allow the house to interrogate the circumstances under which the budget speech already made to Ugandans, well received by the country, and now the president is referring back the bill to this parliament for reconsideration. Does it mean that the president reads the budget without assigning or setting to it? And that is one burden. But the second burden my actual speaker have. As parliament will look bad. Who caused this? We want to know. Don't blame all of us to this. Who caused all this? Let us know, let us interrogate who turned out for selfish reasons the budget of the country. If we talk about 3.1 trillion in 4 years, this is a huge amounts of money. It isn't a normal consideration. Bad motive has been imputed in this house, and the president cannot speak in vain. Can we have evidence? Can we first constitute the house into a committee of the whole house? But then usually we talk. Right now, speaker, let us first exhaust this, then we can go back knowing the reasons and what are we moving from and where are we moving next. What is the problem? Who did this? We must know who are the thieves, if they are thieves of the 3.1 trillion. The Right Honourable Speaker, Parliament of Uganda, Kampala, dated 22nd June 2024. Reference is budget reallocation by Parliament. The recent case of the members of Parliament that were arrested for some alleged offences has gained highlighted the mistake that the members of Parliament interfere with the constitutional mandate of the president of budgeting for the country by reallocating monies budgeted for the core sectors of the economy. In the last 4 financial years, the members of parliament have been reallocated a total of Uganda shillings 3.7 trillion. This is a real sabotage. When we reconstructed Kampala Masaka Road, we used Uganda shillings 440 billion. Therefore, diverting the 3.1 trillion in 4 years is equivalent to aborting 9 big roads of the Kampala Masaka type or a much larger number of smaller roads. You know very well the important roads that we have been struggling with. You have seen how much the Tirini Palisa Kumi Road has helped the people of the area by avoiding the need to pass through Mbale City when they are traveling to Soroti. You have seen how the Musicha, Mayuge, Namayingo, Busia Road has helped the people of that area. You have seen how the Mukono, Katosi, Mkokonjero, Nyenga Road has helped the people of that area. Yet,